Life with them, maybe you will go to Navia, Governor of the Yamaha. You still remember him. Yes, Kubanga Radio was a different person. Radio yakola ibintu bingi ebife fenna ne bakwano be ne baganda be yatwagala nnyo yali muntu wanjawulo engeri gye yatutuukako fenna ku mitima gyatuuse obulamu bw'abangi omukwano gw'abantu mungi gyali ate era nga kirungi okuba nti abantu bajjukirwa kubanga fenna okujjukirwa tulina okuyiga okujjukira abalala baganda baffe naddala betujjukirako ebirungi obulungi bwabwe obunyonyonyonyo nga radio era kyannaku nnyo katonda omukuza emirembe nebyamusobakabusomusire nafayiro tulumya naddala ababobumpenyi ate n'okusingako gyange. Seems like there's a big dent. Of course, radio is irreplaceable. There is a big dent permanently, forever. Nadala febakwano baba mulabanga buli lunaku ababeeranga naye. Kubanti tukyali mu bifo bye ebimu bye twabeerangamu naye nga tomulaba. You know, naye ate ne family, it's a big thing to the whole of Uganda. Fenna tukuya creating a space forever, eri irreplaceable. Era fenna kituwa okuyiga okwagala ebyobugagga by'ensi yaffe. Naddala nga webyera n'omukwano transcending eri ne wizo era bakola bonna Uganda babiri ensi ye yabaawula bo tebasobola kwawukana nga balamu. You know, so tuyiga okwagalangana ennyo. Open up our eyes. It seems to let me suffer to Gazem with a grant to Twagalangana Chimala. Say that Twagalan Yoko, Lino Rose, and Chatimulago, I think I need to go in a subway, Bosolo Kulagana, RIP radio. Large up Namuva, Kubera, which I can hear. What came into your mind? You've come to Italy. I just prayed for him. Yes. Amanyinga manje tunula. All this for mukwano gwe mukwano gwa radio abantu bali bamwagala abantu batwagala nawe kugwe ngoma of course kuba tubayimbira ennyimba zituuka mu bantu bangi zituuka ne gye tutalituuka abamu ekitegeera ffe tetumanya impact yazo ngazedutane from a studio bato kyalinako kakwate gye luli tosobola kusalawo gye lulaga na gye tutalaga so ye ziraga gwe mukwano gw'abantu era tuyina kyebaliza Katonda twongere okukola ebirungi nabo bongere mu maaso. We can all go forward. Okay. Tuyanzanyo dati Sakafi Boss, Pallaso.